nga byaba lo awasiko kolaki nze nina kyalwange gwe mmanyi yabeera kiwaatule tabangako na ssente naye wapaayo nanyumya ssente ogamba eno gwe tuba tukuza poloti kati omwana oyo bamukuza kigagga oyo omwana wekiwaatule bamukuza kigagga ate oba newatuuke wantu nga boogera nga si byakusasula era ayogera akutte mu nsawo ngajjayo ki kati ate okukakasa nti ye omanyi abo abaana babuuzaga ekonkome naayita batambula banyenye emitwe nkokise basi ogalaba kano kaliyigiza nsawo ya bosi owenakawuka bakyali bange ono abeera nakawuka abuzekoko kuba piki ono abeera naka ono wenakawuka mbalaga abaana benakawuka musuula mukyatuvugisa ngende nene okututwala mu kwanjula ng'ate waliwo omuntu gogenda okutuyibweseza wano ekisubi tukole omukolo nga twesunga biiki nze nkuwaddeyo oba bakulya bakoleki oyogera ku wenakawuka oyo goba oyogeraku badde ekyabanyumiza ekirwadde kyange omanyi ombanjogera ku kirwadde kyange mbasagala ataataganya nange nafunayo kiteritabi kyange kibeera kiwaatula ekyo kati ennaku zino ndudde okugendako mu PE ndudde okuzannya naye era mumaaso awo mu Desemba egandaalo ddene eya kino nayo era nkizanyisiseemu naye omanyi okufuna tedimbeeya y'okuzanyisa naye ng'emanyi yafuna ggwe kyokka mu budde obw'okuzannya ne tedimbeeya eyagala kola ki nga bino biddole byetwasitulanga ne kikanula amaaso n'okyebasa ne kigamba mwana kyoba omanya bikyali byaffe ebimu tubibuulira ddala egitigwe nakumala nakukola ki nakuta newansanga toloola totunula bulungi sigenda kolagana naawe tolwana kutunula bulungi bambi toba nice onsanga beera tampeko nina abakyali bange bensanga ne baba nice so babayi bange kyembakutira atakwagala kambawo enjiri entuufu mu bakyali bange omanyi banjiri ezo abantu bazisoma n'obwetowaze era amazima gali nti mu bifo bya Mungu tulina kwogeza buki bukkakkamu naye ati tunatukawa Allah tulina naffe kooti za ghetto ezikola ekigeto amaba tugafunira wano era bwe twesibira pulasita ne kooti za wano tugenda zikozesanga mu nsonga ezimu yamani ffe kasita otulema nga tukuwa kooti y'ensi kooti y'abantu ng'ekukola ki ng'ekujjanjaba ate muntu watuuka eyayogera bakwogeza kooti y'abantu wekulema nga tukuwa ey'obudde fe okutunula obutunzi ku ssaawa ogula akanda akalala fe nga tugula akanda osanga etagaddemu ng'obuuza munno mbuulira ku budde otereza ku budde fe obugumiikiriza bwe tusinga okuba nabo oba odduka nnyo nga nkuviira ng'osooka ogenda ekirungi gye tulaga mmanyiiyo ate era nze nzuuminga nina ebitangaaza sitambula bulamu nga sitangaaza gyekola ki asigenda kiwalazima buli kintu mweyigiriza okupimangamu ogambe naye ngenda kukola ekintu kino naye waagwani ngenda kudduka emisinde mvuganyani mwewale ne bukompetitioni ndisanyagondi mvuganya negondi simanyani abawamu balina okubeera nga bakwatagana tebavuganya tebabisanya tebakola ki abalasita nammwe mbabulira kamwe
Buno halema alyaje ekikaawo. Kiwunya ebirokoloko. Bannange. Ate bamputtu naye gwe. Ogomuka gwa shisha. Oba tulina mwava ekihihi. Bunyalugulu. Leero tugenda kunyumya bunyumya. Leero kati tugenda kunyumya bunyumya mboozi. Ate njagala leero twefuge nnyo kubanga oba olina ky'oŋŋamba ojja kusembera apology ŋŋambe tolekaanira wantu twefuge. Oluusi nsisinkana ne bakyali bange nga nina nange obbaliiramu. Obulamu mu bukuumu, obulamu kya bbeeyi, obulamu buwooma. Oli takulimbanga nti obulamu bwa kiseera. Bwa kiseera kuki? Gwe olaba nga bwa kiseera li obubwo. Obulamu ogezaako lubaala embeera nga n'embeera. Ebyange byebyo kati ebisigadde tugenda kuba mu kidansolo. Ngenda kubeerawo wano eddakiika nga zizo majazi neetegereza banyigagana. Ndabawo basajja be basinga sirabawo bakazi. Ekyogamba byenjogera kyogamba tebika. Bwe ŋŋamba nti ofune ekyano ekinyiga ekyogamba bye tobitegera olwokinze wali wokka. Ekyana kikulima bega nakyo kyennyini kimayuse koganya okulikwesitinga. Egali kwesti omwana amayulemu. Wama tukube. Yo, alright.